Mikwano gyange mwenna abali ku online ono bamuyita Lady Peace Nakagolo Edith ng'emanya gange amatuufu mpozi kyenjagadde obagamba ku ssaawa eno just njagadde beebaza nti mwebale nnyo olunaku lwe nali ku online mwandaga omukwano mwandaga obwagazi mwandaga essanyu ly'amaanyi kuba nganze Lady Peace nali nsuubira abantu oba 2 oba 3 naye nemuki kwegamba nemukifuula kinene nnyo kati ssaawa eno mpezeza wiiki 2 ndi mu wiiki 2 naye ndi mu bantu 1,900 so neyanziza nnyo mwebale nnyo mwenna byemukola mwenna abali ku online abampeereza message mwenna mbeyanza byonna byemukola abanyumirwa ennyimba zange nakozeyo oluyimba olupya lwe bayita balingalangula kenfiire oluli ku YouTube osobola ogenda ku YouTube no typinga Lady Peace Edith ojja kubanga olaba bulungi oluyimba lwange luli mu lulimi Lusoga nalwemba mu lulimi Lusoga ate nga bw'obogire ku YouTube ya Lady Peace Edith kyensaba subscribinga kidda kuba kinkolera ino ayenga mbeebaza mwena mbeyanza ina station tibaga mwebale ino mwena abawagizi bange ate nendo bayidusa nti nino obwemba bungi n'obuyaka ntandika butandike Marco poli nnyo nkwebaza nnyo webale message byonna byompereza comments mbyeyanza nnyo mikwano gyange mbagamba nti obuyimba nina bungi nnyo obupya bwendeeta ku mulundi guno olunaku olw'eggulo nabadde ku radio somewhere ebugiri bagise Eastern Voice nagenzeeyo nga tebambulidde kituufu kigenda kubeerayo neŋŋenda nga siina kyemmanyi olwatuuse ne baŋŋamba tugenda mu bato abasinga mwalabye ebibaddeyo ako kagundi ka video nakasharinze osobola kugenda ku timeline ku gundi yange ku Facebook yange ojja kubanga okalaba olaba amazima agabaddewo agabadde amatuufu n'agatabadde matuufu mwabaddemu bwebityo naye saakitutte nnyo nga kikulu naye nga ekindese ku ssaawa eno mbagamba nti mbeebaza nnyo buli kimu kye munkolera obuwagizi bwonna nzaani gwe bayita ku ma-TV bampita ku TV jangu oyogere engeri gye wakolamu live performance kwegamba bankubira amasimu ku maradio nebaza nnyo Baba TV ey'ebusoga mwankolera kyamaanyi nnyo kuba mwina kye mwanyongerako kuba bantu bangi bensanga ne baŋŋamba twakulabye ku Baba TV ng'oli ku live performance kwegamba ekintu nakitwala simple nnyo naye ate mbeebaza nti byonna bye mukola temujjanga okwo obuyimba abakyambuza obuyimba nkyabuleeta nnyo nina obuyimba bungi nnyo obupya kwegamba nali nasirikamu ng'omanye emirimu engeri gye gintwalamu nina okunoonya ekyokulya nina okugira bwenti nina okulabirira abaana bange nina okulabira famire kwegamba ebyokuyimba nentabitwala nnyo nga kikulu naye kenabadde ku live performance ne mundaga nti byenkola mubinyumirwa mwampadde amaanyi nange nja kukola ekyemusinga okwagala era mbasaba buwagizi teweerabira genda ku Lady Peace Edith ku YouTube subscribing obuyimba bwange gye buli bungi nali ngezaako okukola comedy nga ngezaako ebintu bingi nnyo bangi nnyo banawana abali kunsaba mbayimbiremu naye nga ku ssaawa eno sazze kuyimba naye katulabe gye tunaakoma nebaza nnyo mwena abawagizi bange abaliko ku ssaawa eno abandaaba Milako nakijooba nkwebaza naye kwali nnyo alaba bangi nnyo kuliko baligeya Joffrey kuliko Rivera Kaidu banaye mwenna mbeyanza mwenna message ze mumpeereza likes zonna ze mumpa kwegamba abawagira ennyimba zange mbeebaza nnyo naye nga temwerabira nti ekintu ekikulu okuteekako masiki n'okunaaba mu ngalo
kintu kikulu nnyo ate nga kijja tugasa ffenna kwegamba twebereremu bwe tubeere ku mateeka ge batugamba gonna nti tukole kino bijja tuyamba bw'obeera nga nti oliawo ng'olinawo otambuddeko teweerabira kuba ojja kwata awantu w'okutte nga tomanyi nti waliwo alina coronavirus eyakuttewo ate naawe okwattewo olunaamala ng'okwata mu maaso oba okwata mu mumwa ekirwadde olwedde oba okifunye n'ekirala okunaaba mu ngalo buli luvannyuma at least lwa ddakiika nga 20 wabeere ng'onaaba mu ngalo kijja tuyamba ffe ffenna abanayuganda okwekuma nga tuli balamu abantu bangi bafudde kino ekirwadde kya ddala si kyakusaaga naye nga okuva ku ekyo ekyandeese okusinga kyensingira ddala okwebaza abantu live performance yange gye nali nayo wayiseewo kati weeks 2 banayi mwandagwo obwagazi kyekindeese okusingira ddala bantu bangi bagamba Lady Peace notatwebazaako naye nga munaye nkyayiyayiya nkyatetenkanya mbeera nga bw'obimanyi mu lockdown si byangu ebintu si byangu naye nga mbagamba nti mwebale nnyo mwebalire ddala nzaani kati ku ssaawa eno agenda mu bantu 2,000 just mu wiiki 2 banaye neyanziza nali sikisuubira ndi musanyufu nnyo message ze mumpeereza likes ze mumpa comments abampa comments kweyo live performance yange omanyi ebiseera ebisinga njagala nnyo omuntu ampabula ekintu kyonna kye mba nkoze nga kikyamu omuntu nampabula jangu just mu inbox ongambe Lady Peace kino wakikozemu bukyamu mba nsobola okitegeera nze siri muntu anyiga mu bitaliimu njagala nnyo omuntu angamba nti Lady Peace kino wakikoze bwoti mu bukyamu kino wakikoze bwoti nentereeza kiba kinyambako nganze bw'ongamba nti Lady Peace kino na kino kyali bwe kiti nkiteeka mutwe ne ngamba waliwo yaŋŋamba bw'ati nensobola okitereeza naye nga ebyabaddewo ku rediyo abasinga kalive ako nkasheyalinze kwegamba mwenna mubeere nga mukalaba bantu bangi babadde bankubira amasimu nga baŋŋamba nga tetwabitegedde abamu babaddeko nga bawuliriza nga kwe bali baweereza meseji mwenna abaweereza meseji mwenna abasiimye byenkola mbeeyanza nnyo naye bwe bityo bwe byagenze ate akalabye osobola okugenda ku Facebook yange ojja kalaba nakasharinze ojja kalaba twabadde live nga tuli ku radio somewhere ebujiri gye twabadde Eastern Voice gye twabadde ku radio nga tuli live twabadde mu battle naye mbebaza nnyo mwena ababadde bawuliriza abaweereza comments ababadde batuwabula mu bye tukola ebikyamu n'ebitali kwegamba mwenna mbebaza nnyo mpozi teweerabira nti ndeeta ekyakabi nze buli lwentuula ndeeta ate nga mu lockdown eno njize ebintu bingi nnyo mpandiseeyo ennyimba kati nga 6 buli lweŋŋamba nti ntudde bwe nti mba njiya ne ŋŋamba kiki kye naateeka mu bantu bange ekiyinza obbanyumira so ndeese ebintu bingi nnyo njiyizaayo ennyimba ensoga mwali muŋŋamba abasoga nga mwaŋŋamba nabeerabira ng'abasoga munkoba Lady Peace oyo embanga ndadonka watuweerabira kati nakoba nti kansooke mbakoleyo ka surprise kalala naabaleeterako kabalingalangula kenfiire ku ssaawa eno kaliyo ka video ku YouTube osobola okutypinga Lady Peace Edith ku YouTube ojja kubanga obona ka video ako kaliyo ino so abasoga tibeerabiire ino idukira zeena ndi musoga wairenga baba azalibwa ebyo kati dabijja kwina aye nga nze ndidi nti ndi musoga mwene nakulira mu busoga gye mbayire mu busoga ndagire Monica yena atweyunze kukwegamba abaliweereza comments mbebaza ino abali kunkubira obubaayi bannange abali mu inbox bonka abali kujja mbeyanza ino byona abasoga nabakobye nti mbaleetereyo obwembe obundi nga bwe mwandaga nti mwenda nti mbeerabire ino zena nakoba nti kansooke mbafeeku naleeseyo enembe edindi ensoga diri ina nakozeyo enembe edindi ensoga diri ina so nja kubanga ndifulume era bwe dinaabanga didye ojja kubanga odibona saawa yona mpozi n'abaganda sibeerabira zenyimba zenasookerako naye nze mmanyi nti kasita omuntu ayimba oluyimba ne bwe lubeera mu Luswayiri ne bwe lubeera mu lulimi ki oba lulamoji
oba luchukuyi oba lujapadola kasita omuntu bona waliwo abantu ng'aluwulira so nze nsalawo bukati buli kimu nkuba bukube ole bwenfunayo oluswayiri tirwidyayi bwenfuna lumpiikiza nsobola olwemba lwono oluswayiri oluzungu olwo tuyidda kujayo ino kuba ekintu ekyo katukireke naye nga kyajja ino kiwanvu mu luzungu ayi nga ndijja olwogera n'okuwandiika ndidididi munku oyidinza ebiseera ebisinga nenda nayogera amazima kinkolera ino okusinga bwenaeta ku kintu nti nsobola kino ate nga tikisobola so ebiseera ebisinga ndogera amazima nti kino kyensobola kino tikisobola nga bwenakoba nti nze nganze Red Peace kankole live performance yange nti ekyo kyenina mukama kyeyali ansobozisa okukola zena nakoba nti kankirage ensi nti kyenina era nafuna bangi abampabula abayenda kyenakola kuba kyenalina kyenalaga ensi nti kyenina zena nayenda ku bantu kuntegeera so kyankolera ino mbebaza ino mwena abali ku online right now mbebaza mwena tumusime yena atweyunzeku yena aliwo mwena message demuliweereza tijasobola disoma kati saawa eno aye nga mbebaza ino Franka banaye mwena mbebaza bapromota bona mwena abampagira mu music wange gwenkola mbebaza balige ya Godfrey angamba mbayimbire oluyimba lwe bayita malaya ya Anisa Cheru Fiona Miss Tourism owa Uganda yena atweyunzeku ali banji no bajja mu inbox bambuza nti lwaki nayemba malaya yani olwembo olwo nalwemba abasinga timwantegeera aye bwowuliriza olwembo olwo osobola otegeera lwaki Red Peace yayemba malaya yani nabayinonola ku live performance kwegamba nengezaako bannyonnyola lwaki nayimba malaya yani abantu abasinga bw'obeera omukazi ng'otambula nnyo like okolera bweru eyo abroad bagamba nti oli malaya nti bamuyita malaya omuntu abasinga abagenda ebweru nga bakyala oba bawala bagamba bagenze kwetunda n'ekirala omuntu ng'ayambala empale ng'oli muwala n'oyambala empale nali ntera nnyo kiwulira nange baali bakimpiseeko omulundi ogutali gumu nga bampita nti malaya wuuyo nga olw'okuba oyambadde empale n'obwana obutongo obusanga nga bugamba malaya wuuyo kwegamba n'ekyo nga kiri awo nebeerawo kati bana abakyusakyusa emmotoka n'avuga eri nebagamba oyo malaya wa mmotoka abaana abasomi ng'akyusakyusa amasomero nga bamuyita malaya w'amasomero nebeerayo bano bannaffe ba mikwano gyaffe kwegamba abeetunda kwegamba sijja kiremerako nnyo kwegamba nga nze kale kimbuzaabuza luli oluyimba nali ntegeeza nti malaya yani osanga abasajja ng'agamba nti malaya nti oyo malaya n'osanga omuwala omukazi n'agamba nti oyo malaya kati nange nga kimbuzaabuza oluyimba bw'oba oluwuliriza obulungi mba neebuuza ani malaya bw'osanga akayimba kange ojja kafuna ka video waliyo angambye mbu ka video kafuluma ddi ngenda mpola kuba kati guno omwaka ndowooza nyinza ofulumizaamu ennyo video nga 3 oba 4 mukama bw'aba ng'ayagadde bw'anaaba akinjagazza nja kuba nfulumya obuyimba nga 3 oba 4 sofa nakafulumya akayimba kamu aka video naye nga nja kuba nnyongerayo ennyimba endala abasinga mwangambye nkoleka video kankola binnyumira abamu mu inbox nga munsaba obwo buyimba era bw'ogenda mu inbox yange nja sobola okuweereza obuyimba obwo naye ng'obusinga buli ku audio tebuli ku video naye nga video nja kuba nga nzikola mpozi ono bamuyita kabonesa nyawo gyebaleko nnyo nkutumidde nnyo oli oti agamba ali India ntumidde nnyo Red Peace anyumirwa byenkola neyanziza nnyo waliwo mulala Benita bannaye bali Bulaaya bannyabo mwebale kuyiya sente mbw akayimba ako kabakolera akaliwo konna
wandika nkalaba akayimba kokola akayimba ki ono Aisha naye atujoininze kwegamba mbebaza nnyo mwenna sijja kwogera bingi nnyo naye abaŋŋambye nyimba akayimba waliwo akayimba koli okuwulira mu background kankagendereko mpola bakayita nkola binyumya naye kagenze dda mugambe tonnyumiza onywenge tensala buli omwagirwanira nze tennyumiza mbwera musajja wakwanoli mugambe tonnyumiza pisa agonda ekiwato wabula nemufuna mugambe tonnyumiza ebyo biyamba gwe nkola binyumira ledi pisa ebinnumya omutwe nabyesamba nkola binsanyusa nze ebyobugagga bwotonyumiza ebyo biyamba nkola binyumira ledi pisa ebinnumya omutwe nabyesamba nkola binsanyusa awo tewamala bannange wabula Chosen Frank ali kunkoba Chosen Frank agamba ledi pisa tuyimbiremu malaya yani malaya yani mazoka nnyonyola abantu mazo bategeza lwaki nayimba akayimba kano kenva okuyimba bakayita nkola binyumira bantu bangi beewano n'omusanga ne yeewaana nti gwolidde mukenenze ngenda kulya nnyama oyo musajja muveeko kola bwoti nosanga abalala nagamba olaba Bob Wine oyo nze yankwana ne mugano obadde okimanyi abo be bantu benayimba kwegamba omuntu eyepanka ababe mugambe nkola binyumira lwaki nga tomugamba nkola binyumira keka akayimba kenayimba nkola binyumira soka abanyumire nnyo omuntu akagadde yenna osobola ogenda mu inbox yange nembeera nga nkakuweereza ate akaliko twakayimba ne ditacha tuzina tuti godon sikutidde sembera wanondo gesikutidde olinyumya ki walibozikidde missing along tuzina tuti godon sikutidde sembera wanondo gesikutidde olinyumya ki walibozikidde Sandra yongerako volume missing along mwekido yongerako volume babiri ye dancing fashion ganja wazotulage buyaka njagalo ndage yugatisa DJ kikuba mponye naku obulamu bumpi tunywe kundeku awatagufire akakayimba twakakola neditacha ka video tekana fuluma naye nga tujja kubanga tufulumya mpola banaye neyanza nnyo mwenna abawagizi ngende yanza nnyo abali ku live mwenna nsima nnyo bye mukola abansabye kamalaya yani akayimba ngenda kayimba kati saawe eno naye maze okanyonyola ate temubuuza lwaki nakayimba kuba abantu bali ku TV bakambuza ku radio bakambuza ate tewekuba nakenene mu first round bali kuleka mu miguwa mutayo olabye papi style gyenkubye galoda agambye sukuma lyrics za kyasa tewekubagiza olwaleero twandikesa sukuma lyrics za kyasa tewekubagiza olwaleero twandikesa sukuma lyrics za kyasa komu twisi agamba nkutumidde neyanziza nnyo mukwano Aisha tuziniremu amazina gajja kujja olulala sembera wano ndaga sikutidde olinyumya ki bwolibozikidde missing along akemba twakayemba ni ditacha obwo buyimba bwonna video ojja kubanga ogiraba ojja kuba ogifuna ka video kajja kubanga kajja saawa yonna bujja kuba bujja ngenda mpola Anna Garcia neyanziza mukwano tuzina tutigodon sikutidde sembera wano ndaga sikutidde olinyumya ki bwolibozikidde missing along tuzina tutigodon sikutidde sembera wano ndaga sikutidde olinyumya ki bwolibozikidde missing abambuza buli kayimba style buli style ya kayimba nkakola akayimba kamalaya yani kankabayimbire nga bwe mukasabye mukawuliriza akayimba kano kankayimbe kamaleyo Lady Peace ntuse n'obusungu okulangira abaami abatuwalana luno kale
nze tuse n'obusungu anibe kuba batusojja bakimanye nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo li nafunye ekirwadde kinjigijjo bwongo mu abakyala n'abaami tuse tunyumye bulire kikonna konna kitugira muli obusungu bundi bubyokamala ebya piisi nakwagalako kikomye byaliwo olulinga sinafuna mpaana kubirako gwe byosamwasamwa bireke kuba owewange mukambwe ennyo maama tewenjogera ekinnuma tonvuma bumpi bakawala kampi kalina kazoole kigambo ekinnuma ekinjigijjo wongo kyekyamalaaya ekyo kyavaawa mwattu ogenda n'oyasama mbugundi malaya malaya kyekyo kyogumiza bwotyo bujja kuca naye bakuyite malaya nze njagala okimanye nti ennaku eruma mpalo nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba iye malaya ngafuse malaya buli wobeera malaya mututamye nammwe mwabavuma malaya kamba wemmira soka wetegereze gwe boyagadde naawe bwe babanga basuuka bataanwawo njagala okimanye nti gwasingayo obwenzi ngamba gwavuma malaya ebyo byowolompoko tutamususe nnyo wokoma bwe nyambala ku mpale mboyo malaya ne bwe nsiba kabina musigala mwasama bwe nyambala ku mpale mboyo malaya ne bwe nsiba kabina musigala mwasama nyambale gomesi ngende mu kirabwa amateeka go tegakola cunga akamwako biseera bya kati ffe tusala buli bumini bwe kiba kikukosa gwe tunula ebbali nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba abakansa babali bangi olukamala ng'otolako abakansa baako akayimba baawo bangi ngokendereza abakansa bakayimba jangu mu inbox nja kubanka mbabuweereza naye nga sinakola video okay mwabagikona mwabagisakata mujiwulira nze ng'ambe endongo mbayina bakayise malaya yani wulira kano kyantamye ekigambo kya malaya nga tabafumbo mwabasingayo n'okwetala ate olubawo ne mwasama mulimba mukawala kagundi kona kamala mwatunkera ku makya nze nyumba yange nenfuba njirongose awo muntu nenjiddamu laawundi nekirate ennyo nfubanya obuteerabira gwate n'oyasama ebyo byowolompoko tutamususe nnyo wokoma Lady Peace kibadde kinnuma kyekya malaya kyekinjigijjo bwongo kigambo kya malaya tukikwate mpola kigambo kya bbeeyi kyogerwako bangi kigambo kya malaya tukikwate mpola kigambo kya bbeeyi kyogerwako bangi nnyo nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba mu mizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba nakoye ekigambo kya malaya bamalaya bannaffe mu abatulumba emizigo mukyala wo muleka mu nnyumba ne weebuzabuza semako obudde bw'ekirogo limba oluyimba olwo baluyita malaya yani lwaki ndumazeeyo abantu bangi balumbuuza ndi mukazi mufumbo n'abaana babiri era mu bufumbo mbumazeemu emyaka 8 nina omwana omuwala n'omulenzi bawange abasinga temumumanyi nkoba musaada wange abasinga timumwidi bamwese ekimalyo tomu abandi bamwidi abandi tibamwidi ndi mukazi mufumbo mu bufumbo mazeemu emyaka 8 mpozi mutugamba mbu abayimbi tetufumbirwa nze ndi mukazi mufumbo nnyo nange ngezezzaako myaka 8 nga ndi mu bufumbo si kyangu so abambuuza lwaki nayimba malaya yani mmaze obbanyonyola lwaki nayimba oluyimba olwo waliwo aŋŋamba akayimba k'olusoga bannaye okay katukagendeko abataka mutaneniya bana abataka leka nkinemu abataka mutaneniya bana jango yongezeko abataka mutaneniya bana abataka leka nkinemu abataka mutaneniya
batakatusanga ino ono Lady Peace bakagwa azalwe buyala nakagolo lya chika kansoko kwebaza kibumba baleso kwida chinde sokwogera kyenamiza abaganda bange luno olumbe lwibi lwandya ku mama ni baba lwamulya ai katonda kyensaba bye basobya abazaire bange babo basoniwe emagombe bawumule yenga bukyansaba ebyange baba nebirema buli lunaku nkusaba onkyalire ku bukyanemba ebizibu kamala byantama mukama onkyalira li enkuku ninadigoba yebikwokunala ku buliri babo mulyango mwigule ewange gyotakyala wabaki ai katonda kyensaba onkobere ekimbuza emirembe okubanga ndi mutonze baba emirembe jambula ekyokukina ati gunenyaye nga tabayira mawanga kansooke nkine mu nti bakagwagalifa nintena aye tidda kukina Ben Lucky nkwebaza ino bambi message dona dompereza sawe nakoba nti ali kuina ali kuwuliriza Ben Lucky nkwebaza ino waliwo Marco Banai mukama ngasuntase ebizibu biswikirire naye tani nagezaako okulima byesimba n'ebifa abaneiba banseka natunda ku mulokoni omondi n'amalwa byona byadiba bemikwano byantama buli gwempayira mbu ebyo byakika emirembe jambula nagezaako edinda akatale kayaka natyama nalira wo yenze nalagawa bakagwanaye tani kibumba nkusaba ontase ebizibu kabaana byonasobya mukama nkusaba onsoniwe tininze muganda wa Yuda nkoba bana abakwita mwabona linziremu mukama ijo nkyalireku sitani ewange nakugoba ene wange kusambira inuma nkobye sitani ewange namugoba ene wange kusambira inuma bana batakale kankine munti bataka mutaneniya bana batakale kankine mu abataka mutaneniya bana bataka mukankine munti abataka mutaneniya bana batakale kankine mu abataka mutaneniya bana bataka mutankine munti abataka mutaneniya bana batakale kankine mu abataka mutaneniya mukama nsimira ilala byona nkolera nsima baba wampa obulamu ezaire neisano atasiima mulogo oluguddo kwembitira basinga lubamaze abazaire balira munseedo okuluya zena gye neetalira amazima gyeidusa buli lunaku nkusaba ompa enamba bakaire nabateesobola yenga olwirewo byenakusaba ebbanga ligiririre wankyawa kwambala mpale amazima ndadireka oba dreadidde ndinado ndayira ndadisala anoonya mirembe gana amakina tonongere nkende njekakasa basaada balira byensaba ndina binjaye banja babyetaaga wabula leka nkine mu nti yenza agalifa nintena bana abataka leka nkine mu nti abataka mutaneniya bana abataka leka nkine mu abataka mutaneniya bana abataka leka nkine mu nti abataka mutaneniya bana abataka leka nkine mu abataka mutaneniya bana abataka leka nkine mu nti abataka era banaye timusimye abasagala baliko bati ndibaza ntiriba yembera kemba ka lusoga akemba nako akasoga kaliyo ku YouTube otypinga Lady Peace Edith ojja kubanga akemba okafuna atemba saba mwena bambi subscribe ja ku YouTube yange bambi osubscribing ndi bubi YouTube eyo abasinga babe bali kumbuza nti najigula woli nga ezira yonemba abantu abasubscribing ati bangi YouTube yange eyo nkali kuweza myezi ndoza jiwera jikali kuwera myezi ebiri nakajigulawo nalinga bandi abanterayo ngobi kendeza nga bandi abanterayo na katikulu no nakoba nti aye lwaki mwene tyegulirawo YouTube yange zena nembona abawagizi bange kyekye bankolera so mbasaba ja ku YouTube yange obenga osubscribinga ojja kubanga obona obu video bwange mbasaba alina kyona bwoba oyina
comment yonna gy'oyagala okumpa genda mu inbox ogimpereze nja kuba njiraba bulungi. Bangi nnyo abaweereza obubaka. Ono Ben Lucky agamba nti burning thought yesterday. Okay, ebyabaddewo yesterday banaye nga bwe mbagambye. Nawe osobola ogenda ku kagundi ke na sharealinze ke twabaddeko n'obala obululu buli omu bwe yafunye n'otegeera nti wabaddewo kusaliriza oba tewabaddewo kusaliriza. Ekirungi ekintu kyeyogerera kyennyini. Teri nti kusaliriza oba si kusaliriza. Genda ku Facebook yange okwegamba ojja kulaba nakasharealinze ojja kulaba awali ensobi awatali nsobi. Naruoga Sharifa naye agamba nti kwali nnyo mbatumira nnyo mwenna abasobodde okwerekereza bye mukola ne musobola okubeera nti mubeera ku live yange abasobodde okuteekamu MBs zammwe kwegamba nzaani n'ogamba kangende ku live ya Red Peace nga saasoose nabbalabulako nti banaye ngenda kubeera ku live naye nga ekindeese okusinga nkiddamu omulundi gumu kubeebaza nti mwenna abali ku live performance yange kyekindese ennyo nga njagala bebaza nti mwebale nnyo abaweereza message abaweereza comments zonna byonna bye mwakola abalikinga bonna banaye mbeyanza nnyo kyekindese nnyo okubebaza nzaani atuuka mugundi mu view kati saawa eno ndi mu bantu 2,000 mbulako abantu baabo okuwera 2,000 ndi mu 1,900 ku ssaawa eno kati ssaawa eno. Ate n'ekirala abampeereza ebirabo byonna nabyeyanzizza nnyo. Nafunye abagenyi okuva ku TV nga bankyalira bajja nga baŋŋamba Red Peace wakola bwoti ne bwoti nenfuna amasimu okuva ku marediyo nga bampita ŋŋende kwegamba neyanza nnyo mwenna ababadde ku rediyo eya African Voice eyebujiri mbeyanza nnyo mwenna abaweereza comments mbeyanza mwenna buli omu kye yakoze mbeyanza nnyo kale kyekintu ekindeese okusingira ddala. Mpozi n'obagamba nti akayimba kange gye kali katambula n'akagala ojja kubanga ogenda mu inbox nja kubanga nkakuweereza bulungi nnyo. So ndowooza kamba sibulire wano mukiraba mutya kayimba kyatakalala obuyimba mbuyimba akakadde ddala ke nasookerako. Okay, ngenda kayimbako paati emu tadiba mali 2 kali siro naye kankagenderewo njagala just muwulire eddoboozi lyange mpola mpola. Nesowaddeyo nanga tanjagala nviire kubanga byendeeta birimu ebiwooma. Nesowaddeyo Peace tanjagala nviire kubanga byendeeta birimu ebiwooma. Mwababadde besunga tinakoyo wange munango nosonyiwa nekolera jange gwakutte kutama munange sanyuka kubange n'ensi bwetuse y'abakyala mwatujoganga abasajja ne mutufuga naye katubalumye olw'okubanga twajja mu myaka egyayita ngafe abakyala twalaba omusajja keera ku makya nagenda jakolera ng'agwa ku mawaka emyaka nga 7 muzadde wo tomulabye kuba wafumbirwa kimama ne kikazana ng'olugoyo olwo toluguze mbusabuni oyo tomuguze kanyabo kwosa n'ebizigo wamma nze mbawagira abakyala beekolera kubanga mwabonaabona abakyala kajambo mbalina ke kayimba ke nasookerako ddala waliwo aŋŋambye ennyimba etaminalaga naye yiba naye wabula abakyala twalaba buli kiseera ng'oba munnako omusajja nakufuga ng'okiyirako mupakasi nze jjajja yannyumiza mu biseera byabwe mbw abakazi yalina munana nga bonna bazadde naye kati fo tubawasa abasajja mwakiguddeko ne bwe mba n'abataani bonna mbaliisa ate bakeera ku makya ne bakola egyawaka nze oluzuukuka ne ŋŋenda gye nkolera gomase yebbeeyi seerumya njigula enviiri eza buli kika nzikola n'enkyakala kakube kwewa mwoyo biya nenenywera ekirungi kyetuusaako oba anko mundaba simanyi mumpulira ba anko kyembagamba ayagala okumuwasa omukono waggulu omulimo gw'enkuwa gwa kunongosa buli kapati ng'okanyiriza ba anti nimbyeki wama abakyala abasajja batunaze kakube kuyoyota naye olubombo lw'omukyala tosumululanga ke kayimba ke nasookerako ddala vidiyo gyeri
video jeri akakayimba video jeri basebo temumvumo olwokuba mbagambye Wakawala kampi kalina kazole ye kazole chiwama bakyala munjulire waliwo kyennimbye byonna mbikakkaso mwenkanonkano gwajja ne gutujja mu nnaku naffe twekolera n'emmotoka tuvuga buno obusajja bwenjagaddeko nentwale wange bwe kaba kanyiziza nengoba gasiya nga lwaki kanumya omuntu akanaku nesikagoba engoye ze kambala zonna zange bakyala kambabbireko kanonoka mu busajja obuteesobola butwale butukolere nga butusumbuwa abayimbi gye tuyi obusanga mu bituli bulinga butaano bonna bwereze bubunyanjaye sigala mairungi bulinga mbuzi olukulaba ne bwewa munabo bukwa nze bukisati nabuvuddeko ku lwange bwanyire njagala omwana nga manyi kumiri manamvuga ne matira nga mairo 10 ke kayimba kenasookerako ddala waliwo ngamba nyimbe taminalaga naye nga ngenda komaawo waliwo nyamba angambye nyimbe taminalaga kino kibuuzo kya makulu nnyo Sandra jangu kendezeeko kino ekibuuzo Patricia kendezaako kino ekibuuzo akimbuzizza kakayimba kankakomyawo ke kakayimba kenasookerako ddala mu bulamu bwange kugamba nti nange kantandika okuyimba ke kayimba kenasookerako ddala okuyimba waliwo ambuzizza banaye Chozeni Franka angambye lwaki nyimba nnyo abasajja lwaki nyimba nnyo ku basajja nedda ebiseera ebisinga kansooke mbagambe kino buli kayimba kowulidde nze kennyini nze ayeeyiza tebanjiyiza nnyimba kati ngenda okuyiiya oluyimba nga maze kulaba kikye nayimbako kyovolaba nagamba kanyimbe ku kino nyimbe ku kino n'ebirala byendeeta bingi mala kulaba mu bantu kikye nabanyimbako kyenyimbako kyovolaba nnyimba wali ambuziza lwaki nayimba malaya maze obbanyonyola nembanyonyola lwaki nayimba malaya yani waliwo ambuziza nti ekitegeeza n'ekimalyo tomu namuwasa nedda musajja wange wadda simuwasangako yeyampasa ndi mukazi we yeyampasa simuwasangako nyimba mu bintu bye nsinzira ku bantu nengamba kanjiye ekintu gundi kati nga bwe nyimba ku mukwano temungamba lwaki wayimbye omukwano tovolaba nze bwe ndaba nti ekintu kiri awo bwekityo ngamba ye lwaki siyiya ku kintu nga kino tovolaba njiya ebintu nga biri different ate n'ekintu ekirala nja kubanga njiya buli type mwempulira nti kano nja kayimba siro gwe sijja okuyimba siro sijja muyimba simusobola naye oba dansolo oba raga oba bikinze nkuba bukubi ekinzijira kyenkuba babangi babadde bambuuza mbu Lady Peace oyimba style ki style ki mwogwa sina style buli ekijja nze nkuba bukubi mpozi waliwo na ambuziza naye abasajja mwabaki Fred yangamba Lady Peace oyina emyaka emmeka mu butuufu ndi mukulu nange netya ndi mukazi mukulu ambuziza nemeddeko myaka emmeka nina emyaka 35 ndi mukazi mukulu tompita wa myaka 2 tompita wa myaka 15 17 kwegamba ndya nnungi ndowooza ndaba endya nnungi kwegamba physicals obitegeera so naawe ali eyo wenna ampuliriza osobola okuuma omubiri gwo ng'ogwange kwegamba ne bakubalira emyaka 2 ne bakubalira 27 nina abantu bengezako gamba emyaka gyange n'agamba ye ayagala kulaba birth certificate zange mugaba banayi zino gye myaka gyange mbuneekuza neeyongeramu naye nga amazima gali nti ndi mukazi mukulu siri mwana muto so gyenvudde bwe ntandika okunnyonnyola gyenvudde oyinza n'okwata ku ttama n'ogamba banayi abantu batawaana naye nga Lady Peace ntawaanye so gwe bodda ku mulimo gwange n'otandika oguzannyiramu tekiba kirungi like nga gye twabadde kwegamba nolema okwogera ekituufu no kwegamba n'otamwatama ng'oyogera bino na bino nze ngamba tekiba kituufu ebiseera ebisinga nze njagera amazima n'ensula enjala mbaddamu nti osobola ogenda ku Facebook yange nasheyalinze bye twabaddeko ebugiri ku voice
voice kweyo radio gye twabaddeko African Voice I think ebujiri osobola ogendako n'otandika okubala messages enafunye mu bantu benafunye mu message n'obala obululu bumeka abakubye bwe nafunye mu bululu ko bakubye ndowoozo b'abantu nga bameka setegereza naye nga tebabadde bangi aba message be babadde abangi osobola okubala byonna n'obigatta n'olaba Peace chayogerako kituufu oba si kituufu kubanze saagala kwewaana era singa nabadde nti bansinze era n'aligambye mu butuufu omwana yansinze naye kirabika nina okuterezaamu kino na kino na kino nze njagala nnyo omuntu ampabula ate ebiseera ebisinga njagala nnyo omuntu ayogera amazima bangi nnyo abagenda ku bangi nnyo abali ku radio nga bagamba Lady Peace yateekamu ba blogger mbu babeere nga bantekeramu mukitegera kyenjogerako kwegamba nga bashe yalingoba ebintu byange babakola mfune likes nga nyingi comments nyingi sina muntu yadde n'omwe ekintu kyange nkyekolera ogu mpozi n'omulala nyambako ye bba wange nasharinga bba wange tuli abantu abo bwe mba ntaddeyo ekintu nakisharinga okunyambako kuba naye alina abawagizi bangi so abagenda ku radio nga mwogera nti Lady Peace katugende tumu challenging ojja kugezaako ngo challenging Lady Peace naye ate boyinza ofuna ebirala so kiba kirungi nokola ekikyo nganze bwe navayo nenkola ekyange sijja gamba nti nakopa gundi nagenda okulaba nga abantu bangi balikola live performance online nga balikola nengamba nange lwaki abawagizi bange nayagala kulaba abawagizi bange bali batya nengamba tebaneerabidde nnyo nange kankoleyo just akantuntu nga bwe nabagambye ekintu ekyo nakitwala nga kiri simple nengamba ngenda kukola nga buno bwentera osituulayo n'essimu yange nga nekwata nagenda okulaba abamaladio bankubira abamativi bankubira kwegamba ng'olwedde kiri too late nengamba kyennina kyonna mukama kyengenda okulaga ensi nti kyennina era nengamba abamu nga bangamba gisazeemu omala ogyetegekera nengamba sijja gyetegera sijja kwetegeka kangenderewo obugendezi nkikole nga bwe kiri nenkikola naye ate bannaye mwansurprisinga nnyo okulaba nzaani wiiki bbiri nga ndi mu bantu 1,900 okitegeera nze Lady Peace nzaani so mbebaza nnyo ne bwe naalifunye abantu 1,000 era mbebaza kuba baba basobodde okwagala kyenkola nabo baba bawagizi bange nze ne bwe ngenda ku show nenfuna abantu 5 abo mbakolera nga bwe nina okukolera abantu 1,000 kuba nali nkoleddeko abantu 1,000 abantu 2,000 nali nkoleddeko mu kigunda kya Simba otegeera abantu ababeerayo nali nkozeeyoko so ne bwe ngenda nze ku kivulo ekyange nenfula abantu 3 oba 5 mbebaza nnyo ate nina obbakolera nga bwe naalikoledde abantu 1,000 sonze Lady Peace ndi muntu wanjawulo nnyo ku bantu abasinga ku bantu abalala nze omuntu ate nnyoma nze nkola emirimu ndi mukazi mulimi nima ndi mukazi muyiiya kwegamba ngezaako okuyiiya kino na kino abaana bange mubamanyi baana 2 ndi mukazi mufumbo emyaka gyange mugitegedde nze neyiize ennyimba naye nga gye bujja mu maaso awo nja kufuna abanyambako okunjiyiza so bw'oba olina omuntu ng'asobola okunjiyiza bulungi oluyimba n'alumpa nendaba nga lujja kunkolera kijja kuba nakyo kinkolera bapromota mbebaza kuba omuntu agenda nakupromotinga nga tonaba nakumusinkana kwogerako naye kintu kyonna nakupromotinga nagamba Lady Peace music mumperezeko njagala mugaba eno neno so banaye mbebaza nnyo mpozi kino ndikita mu bantu ab'ebusoga tulekeraawo abasoga ab'embi bapcoming n'abatali bapcoming tulekeraawo okufiitana banaife bw'obanga mwina alina kyakusinzeeku weebuuze niga ku mutwe okobe nti akikoze atya so okuyira ere n'okoba nti ole yakikoze ati yatere mu babloga yakoze ati naati alimba biki
nina award de nafuna ku bankoba Red Peace nga afuna ati award didi wano Red Peace nga afuna ati award yaboneka yatamu sente nze nebye ebintu byentono nera muwaire ekikumi kyange kubanze sente eddange de chikazi nina bingi nina abantu bangi benina okuyamba nganzo omuntu aba family yange abayidi ebingema ku mubidi bulungi baba wange yafa mama wange yafa yandekera bato bange eriyo niba kulubange benamba kuzena kemba nsoboire nina n'abantu abandi bandi mubaire mubonanga nga nina abana 15 bendegeresa okukina kwegamba n'abatwala like omuntu alina ekivulu oba balina pate oba balina byana bebibina byanigina bale balina bugole natwala abana nga nze ntamu buli kimu aye nganka ali kuterera bulungi so nikana akalango nkakuba bobanga oli eyo nkoba kubesimbyewo abebusoga mwena bemupi ba kansala omuntu yena kale yesobola mu busoga ng'osobola okungemera ku mukintu nga kino nina abaana bendabirira nkali bala kuba emalirira ino kinene ino aye nga bwe tujja awantu nitufunake tufunye ngeza ku buli mwana yatwala sukali ewaka ne sabuni abandi n'abagulira ku bitabo abazira uniform n'abagulira so bw'obanga oli eyo ng'olina obusobozi bwona bw'osobola okunamba ku nganze Red Peace osobola okuyira mu inbox woba waida wa meeting abana bendi kuko batwafuna olunaku wa meeting abana nina abana 15 najjo okulondalonda mu abana nga bonna tibali bulungi mwali mu abatali soma nagemera ku bensobwe iraye ngera timalaku ngate mbona bwe nalekola ko ba Red Peace lwaki ondese bwendekole kale nga tisobola kuba malirira bona ngezaako bawa ku bitabo ngezaako at least yole gwe bagobe school fees ngebulayo obusente butono nga bwembani nabo mbambu wayo ole yaidati tuzirache tujja kulya waka wabona omwana engoye dene nganze bagulira ku ngoye engaito so mwena abawuliriza ababwine ka live kange kano bobanti olina obusobozi bwona mu busoga twena tuli bubi ndogeire bingi ino lwakuba nti mbaire musanufu ino nga amasanu nina mangi ino olwa obuwagizi bwe mumpa zenamba koba nti mbasuubiza nja kuleeta ekisingayo aye mbasaba nti mwena timwerabira nti ekirwaire kiriyo okubwika ku munwa olina okubwika ku munwa buli wotambulira okwegamba okukozesa sanitizer buli wobojire buli dakika 20 kuba oyinza ogema ku kintu weerabira so mubeewo nga mwidi nti ekirwaire kiriyo kikajja mu maiso abantu bangi abafiire tujire ku mateeka g'omukulembeze gatukoba oba omuntu yena bwakoba mubiwulira ababa ku TV babyogera ino bantu bana mukozese sanitizer mubwike ku minwa mukole muti munabe mungalo ebyo ebintu byona tubifollowing aye ngamba saba nti mwena mwebale ino mwebale abatayire mu bwire bwaimwe mbebaza ino mwebalire irala nsigaire nga ndi Red Peace bye